kumanya wala toyagala biwulira kugamba kasi ya mwerere. Bwe wotewokirowooza toyagala ndowooza ekya kugamba wotambula woogenda sebo nkugamba ko wiika nalga ogenda osubiyo toyagala neba nange okundabe okugamba ekikulekule ky'omusajja ekyo nga tekyagala kumanya sebo toyagala yadde akubulirira toyagala yadde akugamba ndabanga obulungi bwange n'ebiseera byange byasalira bwerere kiki mazima gwe kinali nkugambyeko n'okireetera mu budde kiki ddala ogezaako biki nga neewebala nti ogezaako buli kaseera wenkugamba olulala nelufukola kafuuka kayimba sebo kafuuka kayimba wabula mpulira nga muguya gontami kale ate oba ontuuse ku mutima ompulira nga onyiye kyonna n'okitunulira sirika tolina nabyo ŋŋamba ate njogera ti waliwo kyenimbye naba byonna byenjogera bye bituufu waliwo kyenimbye ddala webimala tebituukirira kiki kye nali nkusuubizaako nomuwulira ng'alebera wabula kasasiro gwe mpulira nga buli wetunulira n'amaaso gansiiwa mpulira nga gannuma soka wetunula ddala ddala kiki kye nali kugamyeko nokireetera mu budde buli kaseera terulituuka mala nimbireetaho omala nabireta ddi esawa yonna osuubira okubeera taata bebi naye olinga omusajja oba kiki wagwa mubi gwe kankubuze wagwa mubi gwe wabula mpulira nga muguya go ntuuse ku mutima tambula onvire genda tolina kyongamba genda kuba nokutunulako mpulira nga saagala kutunulako amaaso nga galuma Ivani, kikyate jako tugende naawe Moses alabika yatulinze dda naye gwe oli mu kwekunya olinga bakazi ne bannaye gy'olaga olinga agenda okulya obadde ki genda tugende tucape omuntu gonna obwedda tondabana kwambala saati naye naawe nekyasango ekituufu kyeki aivanira ate kati otudde butuuzi mu kifo ky'okugira kyasango nawe yabayo sooka olabe ekikupapya sikiraba omulimu gwe tugendako tugwetaaga kukeera ne bwe tutakeera tugenda kukola ate era gugenda kuggwa kati siraba wanindise ensooka mpummula nawe Ivan ne naawe olimba novaayo ate nga n'essaati tonnaba kujambala okimanyi nti ye Moses yatuuse dda ne kati gwodda ku bya Moses naye ng'ozzeeko ebbali ekikeeza Moses bizibu byayinza n'okuba yasuze ku ntujjo mpi migere ow'obugatto ne Ivan wandiyambadde essaati ne tugenda oba toyagala kuva waka kati wesaayagala waka naayagala wandigenze ne tupangapanga obubuluuka obwo ng'akasana tekannaba kukaalaama awaayi koolemeddeko andiregire tugende tulabe naye naawe mbadde saagala nnyo andiye nyambaye tugende yanguwa maani mumpa kusanga gwe atagenda tolina kubala budde nesiba kukyabudde ekikuba omulimu guwe Yasanze mumpapya ng'abataatu naawe kati obwedde mpa kusanga abataagenda mwana naawe olimba nnyo weekunya
ogamba otya? Ebyange si birungi Saara. Ate kiki? Ekigenda mu maaso ewaka ewange eyo ne Hope si kirungi. Ndowooza omanyi story yaffe yonna ne Hope wa gye tuvudde kirungi mukwano gwo buli kimu okimanyi. Naye ekyamazima embeera za Hope zikyuse nnyo ennaku zino. Sikyamutegeera okuva we yafuna olubuto. Ekyamazima sirina mirembe waka Saara. Omuwala ye nga ye mwagala. Ekituufu mwagala. Era ne bulaba ndi bwe nti nkola kisoboka okulaba nga nsanyusa Hope. Naye okuva we yafuna olubuto sirina mirembe Saara. Nkimanyi gy'olaga ssaawa zino. Oba oli awo oyinza okwogeramuuko naye. Kino nkikusaba busabi onnyambe kubanga ndi ku muliro. Saara ndi ku muliro ewaka. Moses, oli musiru. Oli musiru tolina yadde amagezi. Ekintu kiri kimu ky'olina okukola weesonyiwe Hope. Wona omwesonyiwa mugenda funa emirembe. Kati weetunuulire naye weerabe. Empale zonna tezitegerekeka wena kati oba watandika tabanneegina. Omuntu yali alina ofuna omusajja ategerekeka laba akasajja ke yafuna. Weetunuulire weerabe bannange. Gwe kwennyini tolina nakuzeerabirira kati olabirira omukazi. Saara, kyenjagala kiri ekintu kimu. Hope, ye nga Hope. Takyantwala nga muntu we nga bwe byali mu kusooka. Hope yali ampa ekitiibwa, Hope yali anjagala, twali basanyufu. Okitegeera Saara. Naye kati embeera ze zaakyuka ekyamazima Hope takyategeerekeka. Oba lubuto lwe lubireese oba ki nze nange simanyi. Weesibye kwoli nze Hope mwagala nga tuli basanyufu. Nga bw'oyi tondaba. Awo we mwagala w'entyo naye gwe wamuteeka mu kali akantu. Saara, okimanyi nange saali bwenti. Ebintu byakyuka bukyusi. Saara olaba ensende. Eringa mbeera ya budde. Ekyuka ssaawa yonna. Okitegeera? Oteekeko mu levo zo. Eyo levo gy'olimu si yiyo. Saara, okimanyi bulungi saali bwenti. Era nagenda okufuna Hope nga ndi bulungi. Naye embeera ya nsi. Moses, tokyasobola Hope. Kyuka weetunuulire mazima. Obusaati wena totegeera. Bannange, oli muntu musiru atalina yadde amagezi. Hope mwagala. Ekyo naawe okimanyi. Kyenkusaba ekintu kimu nnyamba ogenda oyogereko naye. Oba oli awo ayinza okukyusa. Moses, gwe ontunuulidde n'obwasala bwange. Gwe ogenza okulaba ndi mu kitongole ekigaba obuyambi. Kankubulire kino mukwano. Ku byonna by'oŋŋambye sirina n'ekyo kye ngenda kumugamba. N'olwekyo tonsuubiramu yadde n'ekimu. Saara. Ndi ku muliro ewaka. Moses, oli musiru. Oli musiru tolina yadde amagezi. Ekintu kiri kimu ky'olina okukola weesonyiwe Hope. Wona omwesonyiwa mugenda funa emirembe. Kati weetunuulire naye weerabe. Empale zonna tezitegerekeka wena kati oba watandika tabanneegina. Omuntu yali alina ofuna omusajja ategerekeka laba akasajja ke yafuna. Weetunuulire weerabe bannange. Gwe kwennyini tolina nakuzeerabirira kati olabirira omukazi. Saara. Olowooza ki? Baganda bange. Ensi si nnyangu. Kikyate? Ndaba bimubadde mu nzizaamu. Nakugambye nga nze tompa kusa tonkeeza ng'odde awooza omusajja akedde ddala laba byalimu. Nagambye oli alina ebizibu bye. Obwedda amanyi omusajja yatandise dda kumbe aliwo ebirowoozo biririddawo. Kyasanku. Mukimanyi bulungi ekigenda mu maaso ewange. Mukazi wange lukyafuna olubuto. Olubuto terunjagala. Bakubye. Omukazi yatuzeemu n'akutimpula. Okunkuba kwali badde buli kaseera mpi.
Nate teri kisinze kunnuma baganda bange. Abantu bazibu ku nsi. Teri kisinze kunnuma. Ono mukwano gwa Hope. Ono Sala. Nga nayagala basaala. Ng'embeera tennaba kufuuka bwe. Naye Hope Sala atuuka okumpita omusiru. Sala yakusiruwaliza ddala. Sala atuuke n'okugamba wesisaanira Hope. Nonye abakazi sayizi zange. Abantu bazibu baganda bange. Nga nalisanga abantu abo. Ng'oyo Sala yennyini yalinga aliranga ku Hope. Nije sirwa kuba nti embeera yakyuka. Sala atuuka okugamba nti Hope tansaanira. Luli nga teyabiraba. Luli yakumangamu muki? Nga akumamu muliro yayita n'okola ki? Abantu bazibu. Naye namusabye ekintu kitono nnyo bwe kiti. Kwogerako na Hope. Kubanga ye mukwano gwe. Ate era yamutegeera. Yamutegeera. Bavudde wala. Kituufu. Era nabasanga aba. Babiri. Naye ebigambo Sala bye yanzizeemu. Muganda wange byankutudde omutima. Teyandibadde Sala. Nga nabaagala. Amazima. Naye Sala n'afulumya ekigambo ekifaanaganako bwe kityo. Naye olaba muganda wange. Ebyo byonna weebiri. N'essaawa zino ke kaseera tukule. Lwaki ngamba okukula? Oli yakulaze kikyala. Ekyo yamaze okukikulaga tekikyakola ki? Ate kino kirungi nnyo nti kyekyo kye yakulaze. Yakikulaze mu kaseera akati. Akatuufu. Awo omanyira akwagala n'atakola ki? N'atakwagala. Bwe kiri. Naye kati essaawa zino waba yeeyagaanye sisobola kutuulawo nenjogerako ne mukazi we. Ivan, sisuubira nti Hope asobola okukkiririzaamu. Kangume bugumi kuba nkimanyi olubuto luliwo kaseera. Ssaawa yonna ajja kuba aluzaala tuddewo nga we twali kuba nze nkimanyi mukazi wange anjagala. Naye kisinga okunnuma baganda bange abantu bazibu. Bazibu ddala. Teyandibadde Sala. Sala y'omu ku bateeka eddaala n'olinnya n'amala n'alijjawo. Ayagala okutuka okugulu obeere ng'otudde butuuzi awo. Kaasiga obukyayi naye amanyi ekintu kimu. Tosobola kusiga ssere n'okungula kasooli. Ajja kukungula ekyo kyasize. Naye eno embeera y'ensi nze namugambye eringa budde. Ekyuka ssaawa yonna. Bwe kiri. Okiwulira. Natuuka okungamba neesonyiwe Hope. Kati singa ekyuka. Singa ekyuka. Nembeko kyenkubulya muganda wange. Akaseera kano weetaaga ssente. Kitegeeza. Ate zitali ntimu. Twandigumye ne twekuŋŋaanya ne tubaako kye tukola. Bwe kinaaba kiyetaagisa ezange ze mbadde nnyenda okufuna zinja zigattirako kuba essaawa zino tunoonyako noonya ssente. Mukazi alina okulya, mukazi muzito. Ayo muganda wange nze nkubulira mpulira sikyalina n'amaanyi gakola. Bwe kiba kyetaagisa n'ezange ngenda zigattako kuba ggwe muganda wange olina obuzibu bungi era obuzibu bw'amaanyi. Bwe kiri omusajja tulinamu kwasaganyizaako ffenna. Simuwadde. Ajja kukola mpola. Tetusobola kukulekera ate tuddeyo tukole obeere n'oweedeyo.